atenderezwa gurumizwe oyita fetonda ne mama na mugereka abawango bwangwa mu bwangire babo ndi kitangala sindike kitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bomo nkusindikira obumu ndi dembe nkusindikira dembe mbogo mbogo chawagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamsa zako bachika na mwena abampiza mbitibi ya mabenja uro twebaza kitaffe tonda na mama na mugereka wepone bajajjaffe mbitibi ya mabenja uro nate kurakadde kano kwetulimu akokucyusibwa kensi yaffe eyomunda wepone abweru katonda atudde munda munza ramsa katonda atudde munda mugwe nga katonda etengeredde oliwaddembe okubuza omutima go ekutakanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguruka weyongeyo n'obulamu obwo bobikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutudde nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mbatuuze abaseŋŋendo ez'obwaddungu amanyikiddwa nga Actorian Group mu nnyanyimbe nsaba tukole ekikkoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano naye amazima gano kwe kufuula ow'eddembe kubanga obulongo bwe bwawangibwa mu butukuvu obulongo bwe bwawangibwa mu lubereberye era obulongo bwe bwawangibwa bwe bwawanga emibiri gyo egizze gyo z'otambuliramu naye kubanga omuzannyo gw'obulamu gugamba nti olina okufuuka kyonna olina okutambuliramu kikula kyonna olina okufuukako taata olina okufuukako maama olina okufuukako omwana bonna ababadde bamaama bo balina okufuuka abaana bo ababadde bajjajjaabo balina okufuuka abaana bo ababadde bataata bo balina okufu bonna olina okuzannya looluzi zonna eri abantu bonna b'obadde nabo so omwana gw'olina olunaku olwaleero yandibanga yali jjajjaawo yalibanga lye yataatawo byonna biyina okutambulira olina okutambulira mu buli tribe yonna ekitegeeza nti buli buwangwa bwonna bwaffe kubanga tuyinayo emizimu naye mu ngeri eyo twerabira ne tulowooza nti tutambulira mu bulamu bumu naye obulamu bwaffe twajja kusobola okubeera nga tubugattaganya tugattaganye ekitavu eky'obuwangwa obw'enjawulo bwe tuzze tutambulira mu mawanga gonna si wano wokka ne ne ku seŋŋendo endala eziri mu billions ne billions naye baatukweka ne batugamba nti tuyinamu endabo zokka weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa buli kintu kyonna kye muli okubeera nga muwuliriza kibaleetedde obukoowu era ebintu ebimu mu bwiro bino byeyongedde okubeera nga bibaleetera akazito ku lw'amayengo ag'emitendera egya waggulu ageeyongera okubeera nga gesolosa seŋŋendo na ttimba ku lw'okuyimusibwa okugenda maaso si kubeera nga mujjawo ebikadde byokka naye okubeera nga mugattaganya amayengo gano aga waggulu n'obutaffaali bw'emibiri gyammwe abaagalwa emmeeme yammwe oba gyemuyita human mind mu lunyaanyimba ebiseera ebisinga etafuta nti wabiriwo ekikyamu ekibeera kigenda mu maaso kubanga tekimanyidde kiki kiba kigenda mu maaso mukadde ako nkitegera naye mumanye mutambulira mu kubeerawo kwa buli kintu kyonna mu ngeri eno seŋŋendo na ttimba yawangibwa mu kirowoozo eky'omutonzi omutukuvu era ndabirwamu etuukiridde ey'obutonzi bw'obwakatonda mu bulungi bwe mu bukkakkamu era mu bujjuvu nga muno mwe muli ebimera ebisolo wepona mmwe abantu nga muli mu bwetengeredde obwendabirwamu bw'ebirungo by'entegeera entukuvu kitegera abaagalwa ebirowe bizze biyita entegeera yammwe yatandika okubeera nga mujyerabira kino kyabateeka mu ddubyo ly'okubeera nga temulina kutegeera na kumanya ku yo
mu ngeri eno entegeera yammwe eyawamu yatandika okubeera ng'ebeera endabirwamu ey'okwawukana mu kifo ky'okubeera nga mubeera mu mayengo ag'okwagala n'obumu nga wekyali mu bwasooka. Entegeera ey'okwawukana y'endabirwamu eyo gye mukozesa ku ssengeno na ttimba n'obulamu obwo obutudde mu byekwe mu birabika. Era kino eno yatuula ku nfeeta eri abaana b'abantu ne balowooza nti bannaggwa n'okusinga ebirala byonna. Mukitegeera abaagalwa, abaagalwa bangi mutwala ssengendo na ttimba ng'ekiyinjayinja kyemulina okubeera nga muyiikuula n'okubeera nga musima okufuna ebyobugagga. Mukitegeera, naye mumanye nti ekiriwo kiri kimu, ntegeere emu. Era yeno yebeera endabirwamu ya buli ntegeera eyo ewanga obuyiiya bw'entegeera eyo mukadde ako. Kitegeera abaagalwa, amayimusibwa agagenda mu maaso gali kunaabuula amayengo gano gonna ag'enzikiza agazze gawagamye ku ssengendo na ttimba okumala obwesedde bw'emyaka. Kino kigenda kusobozesa ssengendo na ttimba okubeera nga addamu okwewanga mu katiba mu katima ke akannamaddala, akatiba akaali keekweka era ng'abantu abasinga obungi tebakamanyiiko. Okuyita mu byeya n'ebyeya bye muzze mu bbulukikiramu, wabaddewo egganda oba groups ez'enjawulo oba abantu mu bwannamunigina ababadde n'entegeera eya waggulu abaagezaako okulaba nga bannyonnyola n'okulaga obumu bw'abaana b'abantu nga bayita mu kuwonya n'okusomesa. Naye abantu bano abasinga obungi baabonerezebwa, abasinga ne battibwa n'okuttibwa kubanga baalowoozanga busukka kkubo w'endowooza eyo gye mwali muyina. Bangi mwabayita abalogo, bangi battibwa, bangi baayokyebwa ku miti kubanga baali bumu wamu n'omuzimu gwa maama Nattimba ssengero gwe mutaddemu, gwe mutuddemu Era baakozesanga amaanyi ago mu nsi yaabwe ey'obwa ssekireba kya ttaka, ey'obwa Mukasa, ey'obwa Musoke okuwonya ebyo byonna ebyali bigenda maaso mu nsi ey'entegeera ey'okusatu. Bangi ku bantu bano babadde bawonya okuviira ddala mu bujjajja bwammwe era nga bayina amasabo okuviira ddala mu bujjajja bwammwe emabega ge babadde basinziiramu okubeera nga bawonya abalala. Kitegeera abaagalwa, amayengo ag'okutya galeetera abantu okubeera nga batambulira mu bugugume. Kino kitandika okubeera nga kireeta n'okubeera nga kikontana n'enzikiriza ez'abangi. Kitegeera, enzikiriza ez'abangi we zibeera nga zikontana n'amazima zitandika okubeera nga balowooza nti ekituufu butwa era bulimba. Kino kye kireetera omuntu okutandika okubeera ng'afuna empulira ey'okubeera ng'akuuma ekyo ky'amanyi. Enzikiriza eno ye yeeyongera okubeera ng'ezimba n'okuwangibwa eri obulamu bw'abantu abo. Kitegeera abaagalwa, amayengo gano ag'okutya ge mayengo agamu agawunda oba agatonda ebyo ebirabika kubanga gatuula ku nfeete eri endowooza n'ebikolwa eby'entegeera ey'ensi ey'okusatu. Eri abo bonna abeggalidde mu nzikiriza zino ebiseera ebisinga bayanguwa mangu okubeera nga bagaana n'obutaaniriza bipya. Tebakkiriza abalala bayogera ebyo bye batakkiririzaamu kubeera nga babufumiitirizaako. Mukitegeera abaagalwa, kino mutandise okubeera nga mukiraba mu kadde kano kubanga amayengo g'okuyimusibwa geeyongera okubeera nga gateekawo enkyukakyuka. Kino kireetedde bangi okubeera nga bafuna okutya ku nzikiriza zaabwe ze bazze batambuliramu. Kitegeera, kino kyeyongedde nnyo ddala mu bakulembeze, mu makanisa, mu gavumenti,
n'abo bonna be muyita bakalimagezi n'abantu ab'obulijjo abaagalwa, okutya kuno kubaleetera entiisa ne bafuuka bamawobwe, ne bakozesa amaanyi gaabwe n'enkola zonna okusoggola n'okukabala amayengo ag'okutya n'okusonga ennwe eri abalala bonna abatakkiririza mu nzikiriza yaabwe, kubanga tebamanyi bo tebamanyi kkubo lyabwe lyonna, era bamanyi nti ekkubo lyabwe lyokka lyetuufu lyokka. Abaagalwa, kino kyannamaddala eri enzikiriza zammwe ze mulina ku ssengeno na ttimba. Abaagalwa, amazima gasigala mazima era tegasobola kubeera nga gakyusibwa okuwangibwa kwonna mu kirooto oba mu nzikirizo oba mu mayengo gonna ag'entegere ey'okusatu. Nedda, okutya n'endabirwamu ey'okukkiririza mu ggwe omwagalwa kye kintu ekyakuleetera okubeera nga wayawukana ne Katonda. Kitegera, abaagalwa mmwe ng'abantu n'obulamu obulala, mulowooza nga mukozesa emmeeme yammwe nti muyawukana wamu n'obwa Katonda, muyawukana wamu ne Katonda. Kitegera, kino we mukikkiriza kye kitandika okubeera endabirwamu yammwe era kye kitandika okubeera nga kirabisibwa wabweru. Abaagalwa, y'engeri amagezi gano ag'okwawukana we gazadde entalo zonna ze muzze mutambula nazo mu bulamu bwammwe obw'emabega, akavuyo ke mudde mutambulyamu, obwavu, endwadde, enkola zonna ez'ebbaliro ne kkomo zonna ziva mu ntegeera yammwe ey'okwawukana. Amayengo gano ag'okutya y'endabirwamu gye muzze mutambulyammwe mu bujjajja bwammwe era nga yeeyongera okubeera nga ewanirizibwa mu butafaali bwammwe era ng'eriikirizibwa enzikiriza ez'obulongo obukontana n'okwawukana. Mukitegera, abaagalwa, buli bantu bangi we babeera nga beenyigira mu nzikiriza era mu ntegeera eyo, kye kireeta okubeera nga okukkiriza kukkirizibwa eri abasinga obungi. Tegera, naye ggwe kennyini w'okkiriza ekiki ky'oli n'okkiriza akatiba akakannamaddala, amayengo gano ag'okutya gatandika okubeera nga ganaabuuka era bangi be banakkiririza mu bumu obwa Katonda abatuddemu kwagala, amayengo gano ag'okutya gajja kunaabuka gafuuke bulere. Ebirowoozo eby'okwawukana kirooto, kubanga Katonda atudde mu buli kintu kyonna. Buli kintu kyonna Katonda mwali, entegeera eno entukuvu tesobola kubeera nga teri mu buli kintu kyonna, kubanga buli kintu kyonna kiva mu yo. Mu ngeri eno weebuuze, Katonda atudde mu buli kintu kyonna, ate asobola otya okubeera nga tatonda endabirwamu ey'ekyo ky'atuddemu ekya wabweru? Lwaki abeera atonda ebintu eby'obulabe? Lwaki abeera atonda ebbalirire? Lwaki abeera atonda embeera etawoomesa nnakabululu ate nga ye atambulira mu bukkakkamu, atambulira mu kukkaanya, atambulira mu kwerabiira n'okweyimirizaawo? Nkitegera, abaagalwa, ebbalirirwe, ekkomo, endwadde n'ebintu ebiri mu kkowe bwebityo tebitambulira mu ntegeera ey'obutukuvu oba ey'omuzimu. Nedda, tebitambulira mu ntegeera eyo entukuvu. It doesn't move in the divine consciousness. Nedda, ebintu ebyo tebitondebwa Katonda oba tebitondebwa muzimu. Katonda yeerabirira, Katonda atambulira mu bwetengeredde era atuukiridde. Katonda yateekawo buli kintu kyonna era yakosa buli kintu kyonna. Mumanye era mukkirize nti ensonga lwaki abantu abazze balabisi oba abazze basomesa era ne babeera abakama b'ensi ey'omwoyo waabwe bazze bayita ensi ekirooto.
ekirooto ekituddemu ebirungi n'ebibi nga birabikanga ebyannamaddala n'ebyannamaddala sengeno na ttimba ya ddala kitegera naye ekyalabirwa mu ngeri ey'ekirooto tewaliiwo muntu yenna asinga oba mutukuvu okusinga eri abalala nedda kitegera enjawulo eriwo nti abalala babeera bazuukufu mu nsi ey'omwoyo okusinga abalala abaagalwa katonda yeetobeka oba yeewanga mu butukuvu obutudde mu butaggwaawo mu bulabika era n'atonda naawe ne yeewanga mu bwannamunigina mu ngeri y'emu ebirungo by'obwakatonda byebirungo bya buli muntu yenna kubanga katonda tasobola kubeera ng'atambulira mu bbalirirwe okugyako ggwe kennyini nga ye ggwe ataddewo ekkomo ery'okwebongako obwakatonda bwe bukutuddemu katonda buli kiseera abeera endabirwamu ye mu bujjuvu mu buli kinnoomu mukitegera naye kino kiva ku ngeri ki mayengo kyaga obwakatonda bwo gokkiriza okubeera ng'ofuna okuva eri ggwe okwesalirawo kwakkiriza buli kinnoomu okubeera nga akuuma oluggi lw'entegeera ye nga luggufu oba nga luggale kiki kyetutegeeza oluggi luno lutudde mu mutima gwo oli waddembe okuluggala oba okulukola ki okuluggula mukadde kano abaagalwa muli kulaba akavuyo akatenkanika ku ssengendo yammwe oba ku nsi yammwe ng'amayengo amakadde gonna agazze gakuŋŋaanyizibwa mu bwessedde bw'olugendo lwammwe nga gasuukundibwa galabisibwe kungulu amayengo gano ag'obulongo obukontana okwawukana abaagalwa tewaliwo tteeka lyonna ttukuvu ligawanirira era lisobola gabeezaawo mukitegera naye gabeerawo kasita entegeera eyawamu egawa amaanyi era n'egaliikiriza y'ensonga mmwe abazuukufu ku ssengendo na ttimba mukadde kano ke kaseera okusobola okubeera nga musiga ensigo mukitegera musiga ensigo muggulewo eri entegeera eyaabo abeebase nga bayita mu kitangaala kyammwe ekiriwo kati mukkirize okubeera nga temuwa maanyi ebyo byo bye mulaba temukkiriza ku bintu nti bigenda mu ngeri ya bukyamu ku lw'akavuyo akagenda maaso mukitegera nedda naye mumanye nti buli kintu kyonna kitambulira mu kubeera nga ebikyamu oba ebyobulimba biri kuggyibwawo ebyo ebitali bumu wamu n'okweyubula kw'omwoyo mu ntegeera y'abaana b'abantu etali entegeera y'abaana b'abantu eyo eri bumu wamu ne Katonda eri kubeera ng'ebeera bumu ate etali bumu wamu ne Katonda okubeera ng'eggyibwawo kubanga entegeera y'obwakatonda kyekikula kyammwe ekyannamaddala mu ngeri eno mutandika okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya n'okwaniriza obutukuvu bwammwe mutegeere nti muli bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi era nga bwe bumu obukola obulamu bwonna n'ekirowoozo ekitukuvu ekitudde mu birowoozo byonna yeffe abatuuze abaseŋŋendo ez'obwaddongo atenderezebwa agulumizibwe okitaffe ettonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe akume